Kanata mkwe ngira yo yes ngenda kuba nkutsala kwe wa mwana muwala atana shaduna by the way no munange tetwandi agadde kubanga twesiba ku nsonge no banga tujiremera ku kubatana sha we Tanzania okitegera naye aletere nsongo kubanga tujirowoza kono kubanga tujogera kono kubanga tujifule ya makulu olunako regular through her Facebook page imwatu yasobodde kubanga awandika ebaluwe yabadde yo mukwano atenga it was a heartbreaking later butelevunga jiwandikira mwana mulenza manyidwanga Diamond Platinum eranga wano ebaluwa yajitumye to you a letter to you my diamond atengo na batata wa mwana we they dated for 2 years and of course we batune babange chitu bachifunira muno mwana nenga bwenagamye ntse bintu chabitambula bulunjo lunako regular these two bamaze ne basparating abamba badde bachibagaliza abamu ababadde balabanga maybe it's a nice couple bonna batera bajja kuwangala echale mu waffe naye munange akwegame nsonga yo na diamond jagezesa kukubanga atuprovinga nga abantu obangaba na Uganda nta ayate munange ekyo busajja kye kinenge je kisukuluma okitegera taliko mtu taliko mkulu buli muntu wa mulemerera eranga bobo tanso kitunula mu ngo muntu otandiko kubanga ofuna okutati naye mama musajja kino ole mu abakazi batano mu myaka kwanga musanvu obera ne kizibu abantu bobera nabo sibe baba ne kizibu rwasonga ebimu kwebyo Atana Shaduna yayogedde ke byamuletedde okubanga separating ne Diamond Platinum ekisookera ddala kya bwenzi obwenzi bubadde bumususe nga tayisa sikaati nga ne bw'okwata kamanyi kwino kambaza ekiteeteeyi butereva akakwana kwegamba abadde atuse ku nsonga ekyo tamulaga mukwano buli kaseera abeera bize kwegamba abaddeyo akaseera kangi naye ndowooza 80% kabaddenga kakwekaliza mu nsonga naye kyayitamu ng'omukazi bambi kirabika tekibadde kirungi mu bufumbo bwe eranga ekyago babali ate ne tanashira kye kikoze kye kyekimugobye naye nga mwatu munaye mu kaseera kano we twogerera ate njagala ngezeeko okubanga nawe kenya osobola okubanga weesomeramu because obubaka already mbukuteereddewo ku screen obenga weesomera ku bbaluwa ebbaluwa mpanvu ate ng'obudde butono so sigenda kubanga tamu nnyo naye ngenda kuba njijamu ebigambo ebyo ebitono ebyabadde ebyamakulu yes mu bigambo sokera ddala yabadde agezaako okubanga kwegamba hatinga diamond olw'omukwano gwali fake gwe yamuwa okitegera n'ebyo ebiyisayisa byatamanya nti ayina mu kusooka yajjanga omuntu n'amusweet talkinga n'amuletera okukkiriza nga bambi buli kye bamugamba Tanasha anodinga mutwe akkiriza bukkiriza nga nkima naye munnange we byatuuse mu kaseera kano atabyejjusa era ng'agamba lwaki saaki wakimala okitegera abantu bangi banyaniriza nga famire yo maama wo your dad wasafi records banfula kamba bande tulokulira nti ndika nate gwo omuntu gwe nali singa okwagala yo butere bwate walinga onsindikiriza busindikiriza mu mbeera eno yonna era nga mu kaseera kano we twogerera yes Tanasha Donna yasobodde okubanga awandiikira obubaka obw'enjawulo obusibula Diamond Platinum ng'ava mu maaso ge era nga mbino yagenze n'agamba for I didn't know what I was saying yes to your fame to your wealth to your fake love I was so naive and ignorant you have spent you have sapped me dry and my bones are desperately inchinga you have kwega mu kaseera kano twendekedde yadde empewo my diamond era I know you're mentioning the Nagamba. I wish I consulted Sepetu or Zari before putting live charcoal on my pocket. Ngagamba kale singa newo mukisogeza ko genderiye omuchala nga Zari Hassan ne Sepetu. Abachala bali abamanyi mbulamu bonne. Nengeza ko bebu za kuba kibafuma obulamu bo kikidale kyaliwo osanga sandi ko zensobi yemo ateboje bakola ne munange nali so naive nti abantu ne bayogera nganti Diamond mubinga sikiraba. Abantu abagamba nganti Diamond mwezi nga sikiraba. Abantu kagama nganti Diamond munanga agenda kuba ye kwegama ngenda ku lunaku lumundi era biriira omwana nga sibiraba era nga mukaseera kano gakaba gakomba naye nga gamba it's okay my heart is broken naye ngenda kudde waffe Kenya ntandike buto nate naye Diamond degula eriri kuba katonda agenda liteekateeka n'amaanyi era nga mukaseera kano kyamuleetedde okubanga ajjukira ebigambo bino Zari bye yayogera lunaku lumu nga bamubuuzizza about Tanasha's pregnancy yagamba mhape nti ali lubuto naye alina okubanga yeteekerateekera akaseera k'omumaaso era nga mukaseera kano katujjukire bigambo ki Zari bye yagamba Tanasha Donna. Okay, abutereva I think I'm gonna go for a break nkaseera kano ati oluvannyuma ngenda kuba nkomerawo ddala ne kavidi yaako tuwulire ebigambo Zari byagamba Tanasha mu kaseera bwe batyo baali bagezaako okubanga bamukuba embeera y'olu